Yes, ku PROJOURN Media, essaawa zino tuba tuyingiddewo okusobola okuba nga tubawa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Era nga nkugamba nti subscribing video eno gilikinge, then ojja kuba otuwa endowooza yo maaso awo ng'omaze okuwulira story yaffe eno. Story eno olunaku olwaleero ekwataganira ddala ku bakadama abaana baffe ab'enjawulo abagenda saidi zaawo mu UAE okusobola okubaako emirimu gyebeekolera. Era nga obutakulwisa waliwo omuwala ng'omuwala ono kigambibwa okuba nti ayina emyaka 21 era ng'essaawa zino abamutadde mu detention center basobole okubanga abasawo bamwekebejja olw'embeera gy'ayitamu olw'ensonga nti Kadama ono kigambibwa okuba nti yadduse mu kiyumba oba yadduse gye yatwalibwa era mu kuddukayo ate byagenze okuzuuka ng'atuuse ku kisaawe wano Entebbe nga bambi yafuna akawuka ka mukenenya ate ng'ovudde kwekyo nga bambi Kadama ono ali na Lubuto. Okusomera story eno nga bw'etambula okusinziira ku mukyala amanyiddwa nga Agnes Igoye ng'ono ye Deputy National Coordinator for Prevention of Trafficking in Persons in the Ministry of Internal Affairs. Yavuddeyo n'agamba nti omuwala ono amannya ge gaatayagadde kwatuukiriza naddala mu midiya. Kigambibwa okuba nti omuwala ono mu 2022 waliwo omukyala omu amanyiddwa nga Cathy. Omukyala ono Cathy yavaayo n'ateekawo embeera eri ono omuwala n'amugamba nti eggwanga Uganda kituufu mw'oli naye temuli yadde omusimbi. Kituufu kye yayogera olw'ensonga nti essaawa zino abasinga buli ali mu Uganda mwatu embeera yo si nnungi. Era mu mugamba ebigambo ebyo omuwala ono kwe kumugamba nti buli kimu nze ngenda kusobolera ofuna omulimu osobole okubanga webeezabeeza buli kimu nja kikolera. Kadama ono bambi n'asanyuka nnyo n'agamba mukwano gwange Cathy olaba njagaliza lwaki nedda lwaki nange sigende wa e Dubai oshegera. Era okusinziira ku mukyalo ono kigambibwa okuba nti n'amunnyonnyola engeri gy'agenda okulinnya mu nnyonyi engeri gy'agenda okola buli kimu naye ate ebyazuuka byo biraga nti sinzira kono omuwala amanyiddwa nga Cathy abadde e Dubai okumala ebbanga. So era omukyalo ono kigambibwa okuba nti yakakasa bulungi omukyalo ono Cathy ali e Dubai yakakasa bulungi mwana muwala ono nti ogenda kujja e Dubai omulimu gw'ogenda okola ogenda kuba waitress mu woteeri emu oba restaurant emu ng'oweereza byakulya oweereza abantu byebimu ku byasuubiza ono omuwala. Era ono omuwala mu kulinnya ennyonyi ekyo kye yali amanyi nti agenda kukola naye ate mwatu ebintu byonna kigambibwa okuba nti omuwala yamusasulira buli kimu n'amusasulira passipooti n'amusasulira visa buli kimu omuwala ono n'akimukolerako era n'amusuubiza nti ajja mufunira ne working visa ng'atuuse wa e Dubai. Ajja bimukolera byonna okisegeera naye era kigambibwa nti okusinziira kwono omukugu agamba nti omuwala ono bwe yatuuka e Dubai ewa Cathy Cathy kye yasooka okukola kwe kumuggyako passipooti ye n'amuggyako ebiwandiiko byonna n'abiwamba n'amukaka okuyingira obwamalaaya saidi zeeyo e Dubai. Olwo nsimbudde. Era okusinziira ku muwala ono ow'emyaka 21 kigambibwa okuba nti akimazeemu emyaka 2 okutandika February wa 2022 paka May omwaka guno ng'akola obwamalaaya saidi zaawo e Dubai owulira. Era kigambibwa okuba nti omuwala ono amanyiddwa nga Cathy eyatwala munne mu kifo ky'okukola obwaweita n'amuteeka mu bwamalaaya kigambibwa okuba nti Cathy ono yakanyanga mugamba nti bino byonna obikola naye osasula ssente zange zonna ze nkutaddemu owulira. Cathy yamulangiranga nti buli kimu kyakola ssente ze zaamutaddemu ono omuwala ayina osooka ozzimalayo. Era kati omuwala ono kigambibwa okuba nti bambi yasobola okubanga atoloka era yayambibwako abantu abatategeerekeka oba abataagadde kwatulizibwa mannya asobole okubanga adde ewaka. Era okusinziira ku njogera ye omuwala ono bwe yalandinze wali ku kitabe ku kisaawe ekya Entebbe waliwo counter terrorism police officer ng'ono amanyiddwa nga Samuel wa Busajja. Omukulu ono yavuddeyo n'abanga awamba passport y'ono omuwala
era nawamba nono muwala na oba anagezaako kuba nti amusiba ng'omuwala atuuse wano muki mu Uganda osegera ku kisaawe Entebbe story eno mugifune bulungi eri ku Nail Post. So nagezaako kubanga amuwamba oba amusiba kati mbeera y'okumusiba omuwala ono ne bamuwerekera bulungi nnyo ne bamufulumya ne bamutwala saidi za wali he escorted her outside the airport yamufulumya airport era namukwasa empapula ze era kigambibwa okuba nti omusajja omu amanyiddwa nga Jib Seguya y'omu kubaali balinze omuwala ono olira era okusinziira kwono omukugu ono counter terrorism officer eyakwata omuwala nga yakatuuka ku kisaawe Entebbe era kigambibwa okuba nti omuwala ono yagaana ono ofiisa omukwata kale n'ateekawo embeera eyobaka kyebayita commotion n'ateekawo embeera n'ateekawo akajagalala awo n'ateekawo embeera to an extent nti ate poliisi nayo eyaddala nefuna interest negamba yiyi ate olutalo olugenda ku airport lubadde ki omwala ono yagezaako teekawo embeera bano abaasooka ku kisaawe baleme mukwata owulira kati poliisi mu kuvaayo ebyaddala poliisi entuufu kwe kusanga ono amanyiddwa nga Seguya owa poliisi ne basobola okubanga bawogera naye bamunnyonnyola mbeera ki owulira ki omuwala mwagaza ki naye ekyasinze okwewuunyisa abapoliisi kwe kuzuula nti ono omwami yabadde yeeyita owa counter terrorism police officer kigambibwa okuba nti y'omu ku baali bakola n'omuwala amanyiddwa nga Cathy ababadde Cathy lwakitegedde nti omuwala alandinze Uganda kwe kusindika abantu be ku kisaawe besooka omuwala ono bamukwate ng'obudde bukola ki bukyali aleme kubaako by'ayogera eri bannamawulire oba eri abantu ab'enjawulo owulira so era ono Seguya y'omu ku baali bakutte omuwala ku kisaawe nga yefudde owa counter terrorism poliisi olwamukutte n'atandika okunnyonnyola nti yafunye ebiragiro okuva ewa bossi we Cathy eri e Dubai nti akwate omuwala ono nti mumala okwata omuwala ono asooka omuwala abasasule obukadde bwaba 20 then bakole ki bamute nti obukadde bwa 20 bwe yasobola okuba ng'akozesa facilitation bwe yatuuka e Dubai osegera nagamba kubanga omuwala oyo yaveyi adduseeyo ne Dubai ku mulimu gwe twamuwa nga tannamalayo ki ssente zamuteekebwamu ndowooza owulira olugero bwe lutambula so byebyebimu ku byatuuse ku muwala oyo naye ate kigambibwa okuba nti omuwala ono saawa zino bamutadde mu detention center bagezeeko muyambayamba asobole okubanga yetereza asobole okubanga abeera mu mbeera entuufu olw'ensonga nti mukomawo bagenze ne bamukebera ne bamwekebejja buli kimu bambi ng'ate yafunirayo akawuka ka mukenenya okumala ofuna akawuka ka mukenenya ate mwatu n'aba ng'ate alina lubuto naye ng'ate kituufu kiri nti engeri gye kiri nti yali yeetunda okugyayo ssente z'oli mukama we Cathy atamanyi naani nnyini lubuto olwo so byebyo ebimu ku story yo y'omwana naye ng'era amawulire gannaku nnyo eri Kadama waffe oyo era nga ffe kye tugamba nti bino byonna ekibireetera kuba nti mu ggwanga temuli mirimu gimala kifala nti abaana beewaayo baddukire ku mawanga bakadama ab'enjawulo banoonye kasente sayidi eyo naye ate obuzibu bwe basanga sayidi eyo mwatu w'obiwulira byonna ebifa sayidi eyo oyinza okwatibwa ennaku oyinza okuwulira obubi naye ng'abaana abamu basalawo ne baluma pini ne baguma ne bagamba owaayi katukole e Uganda teri yadde akantu konna akaliyo naye nga nze kyenkugamba nti ku PROJOURN Media tuba tukuwa amawulire gonna agetoolola eggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatwera osubscribinge tusobole okuba nga tweyongerayo.